Mega Trend Media Call. Tugamba nti berango subscribinga, likinga, tuberango sharinga. Ensonga nno gye tugenda okubeera nga twogerako y'ensonga ya Mayinja, Ronald Mayinja. Yavuddeyo anakula statement onaku no olwaleero n'agamba nti bobiwine amusindikira messages ze. Yamusindikiranga messages nga taziddamu nga mbulutiikinga amukubira essimu atazikwata. Kino tekituuse ku Ronald Mayinja yekka, kyatuukako ne ku Kenzo. Kenzo yakaba n'amaziga. Gakati Mayinja n'asalawo okukola ate oluvannyuma lwa bulu. Asalekereje adde ku side eri. Yagambye ekimala kimala. Kati gundi bobiwine Rasta Piyo yakayimba yayimba. Nolikolotya wampisa obi nange ne nkukyawa. Kakati kambuuze. Buluti kize zaletera Mayinja okuva ku bintu byali ayimbako kati zino sina bulu ekintu kya Rasta Piyo kyakola tese kya leza watermarka bakuba watermarka azibwe bashi ya nkuba watermarka nyabula bali abantu bako unyu leka kati kati abantu ngapo bagala kyagula nyaba sasula atya sebo omuntu atasobola kukuba miko ataina lukisa lukusiba kusibe oluvanyuma lw'okumulya amuluku oyagala akola atya mbuli bw'okubaji kwate oba buli woweereza aka message muwaye muwaya biki akukwata akugambi mune weebale nnyo tuli amuluku weebale nnyo kusala kereje mubeeri wakola omulimu gw'amaanyi Mayinja weebale nnyo balire ddala nsiima Mayinja kwezo omukulu ye kyaliko asirisete yejjusa omuntu omayite mukwata yo wakyo omusirikira message zaaki sibye ebyo lwasa gundi byasiba kudana na matanzi nti ya mkube dusu umuntu maite mkula gana ate usundo olubuto simayo ugenze mkula kwa busitokisi yeka ya atunda hati bubuzi uwenjira kakati ya ito wapaku maduka mekutuwa lakaja uluti atinkiza yena amagalate akola atia yukasasilo tuwa galo mkumu uliriza kakati ono mkulu ensonga zinafunyo akabie agambia matu mugambe ebigambo inze inze nange nina ensonga zange kanjogere ensonga zange ensonga ki zirimu gombaze banganga kinuma ku mutima mabuluza bobiwine si musajja mwangu kuba inze namusindikiranga message zange message taziddamu lwaki taziddamu ezabala lwaki aziddamu gwokimayi bulungi nti abo abaana ba Mayinja bakola kyamanyi oku inspiringa gundi bobiwine ono okulaika nti ayingira revolution olw'ennyimba ze baayimbanga kakati ne batuuka ne bamudyekadyeka bobiwine olwamulisa n'ajjayo omutwe bamudyekadyeka nti bali ku side ye kumbe beenoonyeza byabwe kyekiri kye baagamba mbu abayimbi bano bayina ettima ettima eri ate egozi production oyo yalimu ettima lyennyini nyonyonyo ate olaba ekyasinga okunyiiza buno obusajja bu Mayinja bobiwine kuba nti yafuuka gundi opposition leader ngera bwe kyanyiza bana byabufuzi ab'enjawulo nga Muhammad Nsereko okitegeera jjukira bano baatandikawo kuba botulira abayimbi be Uganda abamu ku baatandikawo revolutionary songs ono Mayinja wano mu Uganda okitegeera kati ate ono omwana n'ajja ne styloli gye yali aku na front line ng'ekintu kino ze kyemmanyi baali kino kye yafuuka bali tebakisuula kati bo badde eri bagamba musajja gutwaitumanya omuyaga atategeera kuba baavu baba bali tebakisuubira kino out of the blue najja kati baanyiga mu kusalawo okunyiga ne baga kati naffe tubivuddemu katutandike bikolamu sente abatunuulira era bwakuba bulutiiki bwaba yoyogedde ku bulutiiki kale yeetaaga otamaaka eruma nnyo omukulu lwasazeewo kuddamu akuddamu kiraga nti akola ki alaba bulungi nnyo ensonga zo naye lwasazeewo okukuba watermarka watermarka ku watermarka ogiwuliramu ne kakati omukulu ye yali ayagala bamukolere ki kube yakola byonna tusooke tuviire ddala wali yasooka n'akola atya nga bino byonna tebinnavugwawo yasooka n'aba musajja mulungi bw'ayimba Afrika tewali ayamba yatandikirawo se munopu kye kyamujja munopu ekyamujjamu nopu bw'okigattagatta n'okyawuza tusobola kiti kati kye kyamujjamu enaremu naako ne kye kyamutwala mu nopu ate nekimutwala kye kyamutwala mu enaremu ate nekimujjamu enaremu kimukomyawo yali afaashi bwe bwe bayita obwo buyabuya matakombiri ali mizaani eringa ya mbizi aha ebwira bweti enaabuuka bunaabuusi bweti kakati teweebuuza mu kusookera ddala twabalaba nga mukwatagana ne Kyagulanyi then n'omala n'omulyamu olukwe
The same nadamu na akwaniriza butwa mulaba wanika muja okitegera abana ne bayomba bubwe nabagamu kakani yekubye mutima sadda bizesore ya mutunulira omumanya ya mutunulira nkaliriza ateka nkubulira omuntu asingo teka ko plastic smile omugana chagulani kasta simba amanyo bwati natega ni anga bitimba zera kati namutegera smile ntufu ne nefu inzi manyi kasta simba amanyo bwati atega omanya kati nje yamukuba asimba na agiro buso bwati nakutunuli agala banono mudofe agadi aja kuulira agadi sawa zino ali mukuyaga yaga ati twamulabye ko ku muzi project byakomye watu okujale lutu kabirira ekintu kino ki bya kya mirundi esatu tuina muzi project tuina timani timu Museveni. To muzei tova kulai bajita tova kulai na ye lero no nakulwalio nina interview jinta dewa ya tamali mirundi junior senior junior abada mu interviewinga ngagamba Museveni todda ekimala kimala kina che kufunyemu kakati nga ye chichayagala chiribwe ya yagala mbozi sikuwe kukwezo ntowaza omanyo usajyo ya abale vyo bufuzi gundi yefu ula abale vyo bufuzi na haja tura mkati neza anada nduza wamula bengeriji ya liyazanyamu vyo bufuzi nga chagula nyatadewe mbira kano kazanyo kupa katikuoga mambu azanyabwati azanyabwati ni kano kazanyo kano kana akomu kule mbezi ojimenti haba singa bagamba mbu mbu bagenda bajale itabwebati muhozi ya simbeo nani ni jeno Museveni wamaro kwesimbawo akamukube nze gaze mpandisi ninze chintu echi kulaba munabi abufuzi no opposition ya tinkizambo ayinga chakalo yakatuze mu chagula nyembo akatuliza mu wa chagula nyinkuagira nyo nze sija kwekwekerera ndi musajja opposition oba gote okogera side nze ndi opposition nga mabina na enze ninze chintu echi chagula nyekulangirira ntajabbi ya bintu wachikolero muvamu kawani nebino bye mu pye bitiki kubaka kati baine enkola gye bateekawo mbu twetaga buli front tutekeyo bwe kibate ndaga kuyigira parliament tujingire bo bali mulyo rasta we namutira mukalonde bakandekere ebyo ebyo byamba bazebe nebyesigibe baze batuudisa kana akalu chakulanyi nakayingiramu omanya ali ku side yabanyigiriza na sese se yabanyigiriza abale yagambi muluza abaganda basiru nayo omuganda nga yasazeewo kuva amune kabaka amuvamu olaika tomanyi muganda okuwe bulo obuwebuzi bwati omuganda yeyewera kabaka obutwa yes. Nga ayita mukumuvugirira omusi osegera kuba ina side oluvanyuma lwoboto okumusindikiriza namuwangangusa yasigala tatudde neri gye yali mu London na mufakuzayo ngakoze sabaganda abamuli ku lusegere osegere so bino bana funyo bana ekisingo kunafuyo omuganda kirye ekintu eki nsimbi ekigambo kyensimbi kizi yokuvaamu obufitayina shida omuganda kimuzanyira mutu kati aganja bino birabikira kwani ku Mayinja ku myaka jojoli na kusende zoba sente zoba doko yagalachi in fact Mayinja beba mukubayimbi ababadde bakoledde sente mu music kubera byo ngaba investinze atenga bachatandika butandi bamukubayimbi bakubatuga mambo abasajja bagaga bazirina okitege zibakaba so kacholaba Geoffrey Utaya yes onago why kanzikirize umbere wa sigenda tomulaba ko ngava yayogerere government ebisongovu tatiti bya nyu ya manyo wa atuka ali ku muli asiri sebabu yabali yanagwe okitege neze ninzo omuga omuntu abu atinkizambu kubiri abiri mu mukaga ati atambula serebu nzere kanku ulire ntuso kuba munabi abofuzo oluyana asala maso simanyi wanupu oba wanupu oba wadipi oba wachi impu onzizo kunsaba akaloka mbili abili masoka kubuzo bukulembeze buno wachi buchusa nyaba ntu muntu kati for example kankunyumize kazi bwe bashiri oli musajjawo bwe mwali ngano nga ina nice radio abasinga te bamanyimbu nice ya ordinary radio ya chusa onchusi byamule mabule jukira yali afunye kasenda akasoka na galokula digide FM ne gana naka why let me resort to TV kuba radio na mu Uganda
frequencies are expensive mu Kampala. Tebereze embeera oje mwabeera one mukalulu akugize ekya kuyamba. Ne tunonya kalulu ne tunonya akakuuma twali ku routine abana bangi nyo kulai kanti tukola. Wana namba ngati ngenda waka ngatura ntura bwe. Ojitegera. Anti manyinze nsigira. Omukulu olwatu kankuba otama akasebolo tiki. Hakati ye nkola yabana byabufuzi. That's why a gwanga crisis jerulimu to be realistic. Abantu banyigirizibwa amalwaliro gafa ebyenjigiriza obubbi obukudde obukudde jembe. Yesterday is a saint in parliament za kwewola okitegeera parliament yakkiriza bewole nenga tukozesa standard chartered ebesingira wali mu UK nga yegendo twewolera mu nsi za abawalabu kutali magoba kutali interest chokate yo bu oluma olumalo kutwewolera bweti eyagala amagoba tene kyala nge customer lo twewolera tusoka ntujitemera ko milioni ata ana mutano za cha eza yulu zayo kasimo tuisiza mu diru chokate nga ne interest tuino zisasura ba MP bali omo bakanudde maso bali ambuto babibajjagalo mu parliament sawe eno nabuno gonda buno bwe nare mu banopo bwachi ani yachogedde ko bandi mbaka kati batekawe mbeera simayi bale minority report simayi bije bibyo nate bikola okitegera sawa zino sometimes bamala kutula why good day zino mbo tweta ina chenja gara tweta age miaka 9 mu 8 kusasula ebanja kitegeza nachi gate miaka joino gateko 9 mu 8 abazukulubo nabagenda kusasula abantu bagula kilo za sukari mutwalo okitegera meka bantu bali eno bato tibachanya sukari odawo nkanulira maso biri abiri mu mukaga mbuja mu kalubu fadi ya jazi chende ko abazima gaka tunaze nkubulira pasente wengena zina nuwo kulirira zina chaliwa nenda nenda waliwo kansala eh yazukuka 10 yazukuka 10 nonze njagala nyo tulowoze kugwanga lya fe tetuganye fe natwagala omulyo naye gwanga tuliteke ku floor yazirya okege ah okulya zirie kuba banabaliyo uliriza ekyo kuzirya zirie era bofuna sente zonanga za byabufuzi semanyi myoga zikusaze maso era njagala mu akubire kasimu oboja gara ku bosobola okuzirya zirie naye sigala ku kitufu buli badobozi ngo sodi wanika erina atekawe embeera okukyusa eggwanga lyaffe tukikole otherwise bano bana byabufuzi sibe naale mu siba nupu bonna bonnabu buli omu wafunganiddwa omugaati amatama gonna gaziba gatanyega omuntu yakutuusa wakutuusa n'omala n'omuvaamu okitegeera oli waliwo nnyo anti kati obuzibu bwe tusanga kiri mu parliament eyo kimanyi nti eri abakulu banupu ba MP abatakyakwata masimu ga Kyagulanyi bagamba tumwagaza ki nebwamuweleza ka message ku WhatsApp taddamu reason being nti batu kakumulyo ekita mu parliament ekita nga tuddamu kalulumbu simayi muwoza ze simayi chagula nyaze eno simayi ebyo kenna biwulize ebyo bo muntu mwagala zo bachagula imwagala nnyo kubaye mukulembeze waffe gwe twawa kanze gwe nawa ate nkakasa bulungi nti ne majority gwe yawa nebwa anatuza mu nsonga za kalulu 2 mu 8 akuto omumuli musima ibiki ayingire tukayingire tunakawangula tutya osobola kawangula ku majege bayiwa wanu ku bombo loading omukulu ayitawo abasajja baba je urwanda bo omukota kumanyi no lulimi lwoyogera talubulira omugamuze insonyi waba amanyo omuwe mwa baba jeri baga anti bana Uganda bawe muzi ate bwe kituuka bonna bannuupu omugamba nsonyi wa hate ekyo kigambo owulira insonyi waayinza kiwulira kamatuge nga kisawundinze bulala n'alyoka akukoone omuggo ku nkoto naye bano bana abasajja babbidde ddala ssente sewannuupu siweenaare bonna bayaayi teeka eriyitawo balya bonna bayaayi ate tebazza mu bantu nze nkubuulira era twebazanya ababaka abasigadde ku kituufu njagala nnyo mbaka luta maguzo sajja omulaba nga asimbye amanyo bakoza ati ababaka bano abatuukeyo ne batujonyesa jonyesa nakya abantu bakyuka era bana Uganda mbasaba ekintu eki muma bannabyabufuzi obuzindaalo mu kuziika mu mbaga bano abajja batinkiza kasitwa omuwulira ng'akonye ku kigambo 2 mu 8 isimani tugenda mukalulu mu makalulu yaba mufere
aba enonyeza bibye na mulyo nenga ku Megaton koli tugamba nti no bena ngo subscribe nga like nga tubere ngo sharinga zensonga za Ronald Mayinja jukira nti yasali ensalu wasala wadeni wasala wadeni wasala oyo Mayinja tannaba obufere bumutudde mwaka akatwe kamulinge pe sagala sagala muntu wankwenzi batubeba batuogeza akabaganda abaganda kino abaganda kiri obusajja obwekikula kityo Katubarekere aji kabogoza omusomi weddua enamba yoweri ambere nga mukubirako byakola bingi atereza amaka gaba mixa bobo